Mwebale nyo okugoberega na lifestyle nze sali nasif mwasuze mutya mujebale kejalero nkaka samuli bulungi nyo nange ndi bulungi alhamdulillah nkaka sabuli chimu muchitambuliza dala ga mwino kubanga muchitambuza kale pastalos ya Bugingo ne Susan Makula muchala we batwaliddwa ku poliisi era bavunaaniddwa saako ne pastor Senyonga Jackson na ye yesonga yemu atwaliddwa mu mbuga z'amateeka abeeko byannyonnyola songa ate babi Kyagulanyi ye emisomo laika akyagitwaliza ddala era ono yafunye digri ey'okubiri muteekateeka ez'okuba nti alwanira eddembe ly'obuntu kakati ensonga za pastor Bugingo Teddy Naluswa zikyayika zikyawanvu ye era omukyala Teddy Naluswa akyalemeddeko ddala ayagala omwami we amuddire era babeere bonna taata w'abaana be ate era baawe mu bufumbo obutukuvu Teddy Naluswa bagatibwa ne pastor Bugingo ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi gwa December omwaka 2023 era bano ne bafuuka abafumba abatukuvu abataliiko kubuuza abataliiko kugamba era ebirayiro byakubwa wabula ebyaliwo byaliwo abaana bazaalwa n'ebyali maka wakati awo bye twamanyako ebimu nga pastor Bugingo yabitugamba n'ebira bitutamanya byaliwo okukyankalana ne kujja era pastor Bugingo yavaayo bukolokolo n'asaba okwawulwa oba okugattululwa ne Teddy Naluswa Bugingo wabula okusaba kuno n'okutuusa essaawa ya leero kkooti tennaba kubanga esalawo oba kuddamu nti munnaye mute oba nedda kubanga munnange obufumbo buno bwateekebwawo ng'abantu bwe bagattibwa okusinziira ku nzikiriza yaabwe abalokole kusate mpozi n'ab'eddiini endala bagamba nti munnange tolina kugattululwa tolina kuleka munno paka nga waliwo ensonga yamanya bagattuludde ate era sinakindi temulina kubanga mugattululwa ku nsonga yonna kufana kuona oba kufa kwe kulina okubanga kubaawula kale waliwo abakozesa olukujjukujju ne bagenda mu kkooti mateeka ne babagattulula abalala ne babaawula mu ngeri endala naye nga munnange okusinza ku mateeka amatuufu bano tebalina kubanga bagattululwa era okwanjula okwabaddewo ng'ennaku z'omwezi musanvu ebwerenga omwezi guno gwennyini gwe tulimu ogwa December nga pastalos ya Bugingo ayanjulwa Susan Makula kunonno kwe kwaviiriddeko Teddy Naluswa okubanga addukira ku poliisi ye Kawempe n'aloopa omusango pastor Bugingo ne Susan Makula gwe bakoze musango ki omusango gwe yawaabidde bano gwa kuba nti beetabye mu kikolwa ekimenya amateeka ekikolwa ekimenya amateeka kye bakoze kwe kugenda maaso n'okubanga bafumbiriganwa obanga bakola okwanjula okutali mateeka kubanga omuntu eyumu kubetabye mu kwanjula mumanyaga pastalos ya Bugingo already mugatte mwanjule talina buyinza bwonna bubanga ayanjula obanga ayanjulwa era nga bino byonna babyesembesezza kuteeka edidi mu pino code akatundu 153 amanye be mateeka mugende mukasome sigenda kaba somera kubanga biwanvu ate simanyi kutaputa mateeka pino code 153 ogenda n'okasoma kajja kulambululira ate mpozi lwaki pastor kubanga naye yafuka pastor Teddy Bugingo yaloopye pastalos ya Bugingo ne Susan Makula nti munnange kye bakoze kya bumenyi bw'amateeka oba benyigidde mu kikolwa ekimenya amateeka ng'ate munnange amateeka tegalina kubanga gamenyibwa era okusinziira ku balooya ab'omukyalo Teddy Naluswa omusango guno munnaye baguyita abigame bigame kakati abamanyi ku luzungu abasobola okutaputa abasobola okunoonyereza kati manyi munoonyereza dictionary mugende mugunoonyerezeeko naye nga gwego ogwavunaaniddwa abakulu bano bombiriri kakati mukimanyi bulungi nnyo nti abantu bano babadde n'obutakkaanya n'okusika omuguwa era pastalos Bugingo yavaayo n'agamba nti nze ebyo byonna mwogere aboogera mwogere sigenda kusazaamu kirubirirwa kyange na kigendererwa Susan Makula njamu wasoba mufa mufe wa mwetta mwetti ekyamazimu okwanjula kwa wedde era gwana bali ngaya mutongoza nti mukyala we okukyala kwa jango okusaga ne wagamba kakati kwanjula kwa wedde ati kiche mulinda kakati kitegeza afuse mukyala we bamumuwadde ewaawe kakati
Mwade bacha imo kubusa busa. Tajia muwa salabichi. Oluza techawede. Kakati ni wanotedi uyavidi na gamba. Neda sija kukiriza biko labi ya chijozi. Sija kukiriza biko labi ya kuhisa mumaso. Sija kukiriza biko labi ya chimenye vya mateka. Kangendeleo kupolisi na alopa. Ino musango kwe sawa yona. Muna guli la mukoti. Kapasa kujinga iti dua. Okwe uzako kumenye mateka. Kuyagenze maso no kubanga akola. Kali. Eyo mvude yo, nenga zensongezo, muzi tegede bulungi. Pastor, Teddy, naluswa, alemedeko. Oli wangi, pastor, acho chinachogela luna, pastor Bugingoli uwe, empeta jirina kulugala siba jiragensi. Chitegeza, to inalukusa kutanga tanga, wasiba na ye neba, nawe neba kusiba. Okusinzira kudini, munangi, jemukirizamu. Ye, wasilamu awensonga, muna iba inenge jibazita putamu. Bo, singa wawe mbeda, solo kutangana, ate buli omu na kwa ate didie. Ate, walua nembeda endala, tumunange, osolo gatako, singa wawo ino usobozi. Iji, chukuru nyo, iji, mbeda wezitio. Eyo nga mvudeyo, Pastor Jackson senyonga, na imu nange bibie, bila kabia muono nekede, oluvanyu walu yari omu koziwe, okumutu wala mukoti, nga gamanti, amuliaza amanyiza emyeze jiwira dala 10 wabula ateta komye ku myezi 10 ja kumuliaza amanya ate namala na amugoba ngataina cha kusalawo na cha murekedde. Pastor Jackson Senyonga tebamuwabide yeka bamuwabide ne manager wa Top TV wa general manager wa Top TV omukulu Ronald Mubiru era bano babatutte mu kitongole ekivunanyizibwa ku bakozi ekya labor authorities bano babagambye nti Pastor Jackson Senyonga ngonono ye nanyini Top Television, wa Top TV, ne top media yonna. Ne manager we, ngono ye manager wa TV Ronald Mubiru. Munange, bama le banga nga tewasa sula, omukozi wa we Rich Asaba. Ono yamale banga nga wakolira. Yamale miezi nga kumi nga tewamusa sula, atolu amaze, ne bamugoba. Ona gamanti, zange sija kunyigirwa mutoke, lwachi mbadete muunsa sula. Era ntekeddwa kusasula omuntu yenna nga alina endagaano nga alina contract nga alina ebibakanyako mu kuba nti aweebwa omulimo kati nno oyo omuntu aba ateekwa okusasulwa kakati omukulu ono ateekwa okuba muna ebyonna mwesimbu nti abirina era abadde alina okubanga asasulwa era bwatyo yageze bukolokolo mu bamateeka asolo kubanga ayambibwa okulaba nti asasula ensimbi ze. Agamba nti milioni ziri eyo mu 5 z'abanja abakulu bano zibalina okubanga ate mpozi bamusasula olonno abavire mirembe. Ati nno binonno byeyoleka nnyo mu bakozi ba radios, TVs, kosate mpozi ne companies endala. Muna ebamala okubanga babaluma obanga tebasasula okumala ebbanga ate ne babala ne babagoba. Ebyo byeyolekera nnyo mu media houses. Ate mpozi ne mu kampani zendala na dala ezina abakozi abawerako nga ate munange byensasula byakanga sibi ku mufu kale no ono ne wakubadde yavuddeyo n'abalala bavuddeyo naye ate banji abasirise ng'embeera ebanyigiriza tebasasulwa wabula bakolera mmere ya leero bakolera bitole bya mmere naye nga tebasasulwa nsimbi zaabwe zibalina kubanga basasula naye olw'okuba nti ate ne Uganda yatabuka nti ebbulwa ly'emirimu pitirivu. Banji nyo basirisa gamba atewe bana angoba wano naliawa nadawa chovola banti abamu basirise atenga tawasawa kweru wanako atena echile lanti na wakozi banji nyo bako la kumidia uzeze zenja ulo bako la makampani zeze zenja ulo bako la kumimeje nja ulo ngatiwa ina kontrakti yeka kati oli yaku yambia kuwada kalimu omutani kote omusaba kontrakti nti munange yadekalo kampa doka no nyeleze miezi mukaga mukasimbi deka go otani koti okusaba contract nti ade banaye kakati tusaininge wa agamba yeye yaka kusaininge oja kudencha abatagala kusaininga ngabayika kale eyembere izo butagwa mu Uganda olwebula lw'emirimo kubanga munango izo kubanga okyasala woti oganye okuwo contract baganye jikuwa abatagala contract ni wajanga munana kakati gwe nodayo n'olima atenga nebyo olima tebidda kale bwe bityo munange bwe bityo webiri side eyo ku Top Media eyo nga mvuddeyo babi chaguranyi itungo ono bamuyita mama president bamuchala president abamu bagamba nti muchala Bobi Wine ono Robert Chaguranyi Sentamu watu no yageze maso nokubanga afuna degree yokubiri mu
mbeera z'okulwanirira eddembe ly'obuntu. Enono yagijeri mu University ya London oba University of London School of Adversity Studies. Lwetu gye yakukunudde era bw'atyo yasanyuse nnyo era ne yeebaza bawe oba ba Bobwine olw'okumubeererawo n'okuba nti yajja mu bulamu bwe, ssaako n'okuba nga yeebaza banna People Power okuba nti munna yebamubeererawo mu ngeri emu oba endala. Kale bwe bityo nno bye bitambula mu mbeera y'ensi eno, nkakasa nti mubigoberera era mumanyi bulungi nnyo ensi nga bw'eyimiridde nga bw'etambula. Nze salina sifa kumata kumira mpera mwe balinyo kubanga mugoberera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.